mwezi guno buli kalungi ko nako okoleramu buli mpeera yonna gy'okoleramu okubisibwamu okusinga myezi emirala egya bulijjo. Gwakukola bakowaddeyo ng'akatono ekiwagu ky'amenvu ky'oguze n'okiteeka ku muzikiti, amazzi g'oguze ne bw'oba tolina busobozi bugula mazzi gende mu maka go, osobola okufumba ekidomola ky'amazzi n'okissa mu firiji n'okitwala ku muzikiti, abasiraamu okukinywako basobola okubeera nga Allah akubisizaamu bwe ky'olabanga ekitono. Okusaddaaka naddala mwezi guno guba mulimu gwa nkizo nnyo, nga n'omubaka yakusomesaako bingi abakkiriza balina okuyigirako. Nabiyuna Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam atutegeeza n'atugamba nti omuntu akutte n'asaddaaka, omuntu ng'atuuse mu kaseera ke bayita mustavalu, mustavalu ye muntu asemberedde okufa, ako okulaajana kwonnaku aba alaajana kyasinga okulaajanirako aga ti ayi Allah, singa onzizaayo ku dduniya ne mbeera nga saddaaka. Tagamba nti kanzireyo ku dduniya nzimbe, tagamba nti kanzireyo ku dduniya mpase, tagamba nti kanzireyo ku dduniya ngule mmotoka. Omuntu bw'asaddaaka, Allahu tabaraka wa ta'ala asobola okukyusa embeera ze, gamba ng'obuwangaazi bwe ne mu byenfuna mu lutemya lwa liiso. Nabbi Musa alayhi salaamu yagamba yalajanira Allah jalla waala n'amugamba nti ya Allah, Falaawo ono ng'ajuza ennyo edduniya, lwaki Allah tomutta? Akoze buli kimu, ajoze buli kimu. Allah n'amugamba nti Falaawo n'alibadde mutta, naye omanyi lwaki nkyamulindirizaamu? N'amugamba nti ya Allah sikimanyi. N'amugamba nti Falaawo agaba asaddaaka, mbakubiriza nga mbagamba nti mwezi guno mwenyagira empeera ez'okuwaayo, temulekaayo kintu kirala kyonna. Ebirala byonna mwalibadde mubigayaalirira, musituka osaleko ekiro swalaati layiri, tusale swalaati za kabuliya, tuyimire mutalawihi. Yeshe Yasin Yusuf Magembe agamba nti guno omwezi gwakwenenya ng'abakkiriza basaanye okukozesa. Allah tabaraka wa ta'ala atugamba mu Qur'ani ekitiibwa, a'udhu billahi minashaitaanir rajiim, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samaawaatu wal ardhu u'iddat lil muttaqiin. Mwanguyirize nnyo eri okwegayirira Allah wammwe, okumusaba okubasonyiwa, okumwegayiriranga abasonyiwe naddala mu biseera nga bino eby'omwezi ogwa Ramadhan. Wa jannatin 'arduha as-samaawaatu wal ardhu, nga mufune ejjana ng'obwagaagavu bwayo oba obugazi bwayo bulinganga obw'ensi eno n'eggulu.